Nzikiza Katonda Enesia, esomebwa ku Sande ne munaku enkulu endala ezekereziya nezibera nga tweruzituuse ku lwa Sande. Eno ye yakkirizibwako mu lukiiko olubereberye Enesia. Nzikiza Katonda Enesia. Nzikiza Katonda omu, Patri, omuyinza wa buli kantu, eyakola eggulu n'ensi na byonna ebirabika n'ebitalabika. Nzikiriza n'omukama omu, Yesu Kristu, omwana omwati owa Katonda, Patri gwazaala nga n'emirembe gyonna teginnabaawo. Katonda ava mu Katonda, ekitangaala ekiva mu kitangaala. Katonda ddala ava mu Katonda ddala. Yazaalibwa buzaalibwa, teyatondebwa. Ye ne Patri mu bwa Katonda be bamu ddala byonna mwe byakolebwa. Oyo olw'okubeera ffe abantu, olw'okutulokola, yava mu ggulu nakka, n'afuna omubiri mali omubeererevu ku bwa Mwoyo Mutuukirivu, n'afuuka omuntu. Era olw'okubeera ffe, yakomererwa ne ku musaalaba, n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'aziikibwa. N'azuukira ku lwessatu nga bwe kyali mu biwandiiko, n'alinnya mu ggulu, atudde ku ddyo ogwa Patri, alijja ogw'okubiri n'ekitiibwa okulamula abalamu n'abafu. Obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Sikiriza ne Mwoyo Mutuukirivu, Omukama era ow'obulamu, ava mu Patri ne mwana gwe tusinza awamu ne Patri ne mwana ne tumugulumiza kimu. Eyogerera mu balanzi. Nsikiriza Ekereziya omu, Omutukuvu Katolika, eyava mu batume. Njatula batisimu emu esonywa ebibi, era nnindirira okuzuukira kw'abafu n'obulamu obw'emirembe egirijja. Amiina. Nnyerya Patri n'erya mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ooluganda, webala kwekumira ku mukutu Mary Victor Catholic Collections YouTube channel. Kindly subscribe. Osaibwa n'obuwombeefu.